Okwepiikya jangu tugende mu kwennankani Okwepiikya jangu tugende gyagambye munnange nze ekigambo nkitya ate okitya kyo okwekuba ebifaananyi kati kitegeeza ki bulungi taking pictures okwekuba ebifaananyi picture okwepiikya picha ekifaananyi okwepiikya okwekuba ebifaananyi kati nga mwekuba nga mwepiikya. Lwaki abantu bo balowoozaamu bo kye balowooza? Abantu bali stressed kati baagala okulowooza beyond nze kye nayimba. So era baddembo kirowooza nga bw'oyagala naye okwepiikya it's pya kuba mazima nange nkitegedde kati nti kwekuba bifaananyi tokiwulira okwepiikya picha. Ani akuwandiikira ennyimba ezo Gravity? Newandiikira ne bampandiikira nengula ntetenkanya nga omuntu yenna ali mu bizinesi bw'abeera. Ani awandiika olw'ekaleerwe mu nnyama? Nze wawo ne Chali erinnya lindi sirijjukira bulungi yanyambako. Ate luno olw'okwepiikya? Okwepiikya kuliko Amoti Ogali bamuyita Yanga Levi waliwo Inze waliwo Bulesi twalinga emitwe gyali mingi ensonga lwaki lwafuuka kwegamba bamwegatta nga emitwe gino gyonna gisobola kwepiikya kujja mu luyimba lwakwepiikya era yensonga lwaki luliwa ludiwaidi naye bwe mpuliddemu erinnya mbu Amoti awo ntegedde lulina kuba bwe rutyo omubalanguzi tewamuwulira nga agamba alimba kakati bwekiba bwe kityo ddala Amoti ddala kuno kwepiikya naye Gravity lwaki ennyimba zo abantu mbutuufu katutandikire naku bino bye tuliko kubanga abantu bye baagala okusooka okumanya lwaki ennyimba zo zibeera gw'ogamba abantu tebazitegeera zino bazitegeera weewaawo baagala okuzikyusa balina kye baagala bayimbire naye nga ate nsijja kuwemula siri musajja muwemu sijja kuwemula gyayimba ekintu gw'okirowooze nga bw'oyagala naye nga of course kwepiikya taking pictures kati oli waayagalayo kikyusaamu mu ngeri endala aba waddembe okikola nga bw'ayagala. Ate kaleerwe mu nnyama? Kaleerwe mu nnyama wanze manyi kaleerwe waliwo bucha nnyingi era ne kati wempise bwe nti bucha zonna ziri ennyama kaleerwe anti kati lwaki abantu bo bajjamu era mu nnyama neera ennyama etaliimu ggumba nze bukyanzaaliwa sirabanga nnyama erimu ggumba bukyanzaaliwa wasooka giraba kaleerwe ne basudde yayimba buli omwana abira abeewaabwe kaleerwe simanyi eri agamba kaleerwe gwe muyimbi kaleerwe simanyi kuba siruwulirangako unless nga nduwulidde ne manyi kye yali ayimba annange omusajja olumu ne likusaamu okubojja essaabi ng'okwatayo kati gweobitegedde naye mulimu abaaliawo ne bagamba awemula jenjeri osima lyaki ate n'olumu wakwatanga nga liyo kikere oba n'ebiwuka ebirala ebiri ennyo kyobola bw'oba osima ejjenje tokwatayo kyosima ng'okwatayo lumu bali kulumeza engalo luli olulala ogambye ki nga tonatuuka ku jjenje ejjenje waliwo embuzi zakutudde embuzi era nze nalundanga embuzi eggomba nezikutula batukubanga emiggo nga zikutudde kati oyimba embuzi zakutudde omulala n'akitwala bulala naye weewaawo abanayuganda nze nja beebaza okuba nga bampagidde mu bintu ebyo abamu bye bagamba biki byayimba bikoze bitya ne bampagira ebbanga lyonna si kyangu kubeerawo myaka 11 12 nga wooli wano nga buli mwaka okuva lwe wajja bakwaniriza ne bakuwuliriza n'obategekera ekintu ne bajja ne bakulaba ne banyumirwa si kyangu so ntwala omukisa okwebaza abannayuganda okumpagira ng'omuntu era ne vision group twakolako gundi omuntu w'abantu ne bamanya Gravity gyavudde so unless ng'oli azaaliddwa leero naye myaka 10 kudda waggulu abaana n'abantu bonna bamanyi Omutujju bamanyi kyentegeeza mu kino amannya go newe wazaalibwa tulyoke tusimbule naye kimanyi bye tuze twogere ebbanga lyonna
mpozi nga nze ngenda obudiko ogwere jereso muwabuyu kyekyo twala eri nakulira nankulabye mu kiwuunya aba mu kiwuunya bakimanyi ndiwaawo ku dipo ya walagi mu kiwuunya ewaffe emotoka kizibu kyawetayo olina obuuka emyala nga 8 otuukawo infact teri motoka etuukawo ewaffe n'akagaali olina osaba ennyo katuusa ate bw'okatuusa olina okakuuma ennyo okeesa lwaki okakuuma ennyo anti ewaffe togendayo nga tebakumanyi olina okuba nga wali wakumanyi osobola oyitayo abakuyimirira muleke bwe ayitewo batuga geto ssomero lwaki geto ssomero ssomero ly'ensi munnange kyenyinza otwala si geto kuba abantu jasi balaika bakimiskotinga ne bakyogera buli omu engeri gyayagala naye essomero embeera eyo ssomero oyigiramu ebintu bingi oyigiramu okukolagana n'abantu oyigiramu okumanya mbu ku nsi kuno oliko bwogu bwomu olina kwerwanirira bwomu oyigiramu okumanya olina okuba n'empisa okumalako okitegeera ate bagamba nti abaana b'omu geto munanga ate bebasinga disipulini awo kinnyonnyoli bakitegeera bebasinga disipulini abaana abo bemulaba ng'abayaayi kati ngaabo olaba gravity omutujju y'omu ku ba artists abasinga empisa mu uganda nga bwolaba edikenzo y'omu abantu abasinga okubeera abeetotowaze nga bwolaba bobi wine ate bobi wine none ekyewuunyisa ate si ghetto youth biri byennyini si ghetto youth omala okulira mu ghetto omwe mulimu okubeera abaali baamu bali abakabi bawo mu ghetto kati bobi wine be baali abagagga b'omu ghetto mama we Margaret nalunkuma yayiyange mulago naye walinga waabwe naye ova omuntu akulidde mu ghetto nga ne mu ghetto yajjamu buzzi ng'ate bamuwogomeza saamuweya okitegeera ng'ali mu ghetto naye ng'alina ate akabalaza k'ow'omu ghetto waalina oppowa ng'ali mu ghetto naye ng'alina okubaako omu mu baggeto gwadduka n'agamba mpaaya ekyokulya n'ova kwoli nga tegwe baddukirira mu ghetto nga yabeezaawo ghetto egero yabamu kati ffe twakulira mu ghetto nga tupangisaamu ate mu kupangisa nga tupangisa ku galagi otegeera mu galagi y'omugagga naga akamba tekko mu ghetto awo otegeera ffe waffe era mamange yayiya nnyo n'afuna akataka 10 ku 10 ndowooza kyazimamu ennyumba eri gyenalaba awo ndowooza olabawo wafunda bwe wati toyizeewo wamwe zonna zaakalina okitegedde nga kati anti mwala nga ogula omwala oguyite waffe awo wennyini by mistake bwebanga toyo ogizimbye wansi oyinza okuba nga ogenze kasukayo bintu byo n'oyitamu kati yenzo lwaki wazizimbanga gaza kalina otegeera okwewala mukoka otegeera kyembuuza lwaki bobbi bwayogera ye ate owulira geto yuti yennyini nti n'olulimi ng'ate teyeekoza munange yakibateekamu kati yinzakuteekamu nti ndi muddugavu ng'ate ndi mweru bobi wine yakikwateekamu kati ate mbabulyayo ekintu ekirala muba artist omuntu nze gwendabye abonyeebonye nva kuba nabeesu bobi wine abagamba ambonyeebonye nkoze biki ne baana b'abaloodi bonna baasoma baamalayo eri okitegeera bonna okuva ku mwana aseekuka mpaka kwasembayo n'abazzukulu bonna baasoma ate masomero amalungi naye kati nze omubayimbi gwendaba ate nga abonyeebonye ennyo mu mbeera eno bamuyita King Saha tukubonabona okwenga tetukuwuliranga bulungi anti ezo lwaki kati gambo lyaso kikuteekamu nawe n'okiryamu nze ndi badman naye nga si badman otegeera polira sikutegeera manisuulu semanda abonyeebonye nnyo bw'anaatuula n'akunnyonnyolamu embeera ze yoyo gw'owulira from ghetto to nga babyogera to hero so kati yo ayinza obbikunnyonnyola n'obitegeera bw'akunnyonnyola lwakuba tajja kukunnyonnyola kyemmanyi naye nga kiwala tetubiwulirangako abonyeebonye twamulaba wa Kamiiri naddukayo n'agenda n'essaamu ebyo tunuulya kya music nenjogera twamutandikira bwe mwamutandikira naye saayi muntu abonyeebonye ebyaddala ayinza oga ghetto yuti omutuufu yakulira mu ghetto yaabwe ezeeyo waabwe eyo ku myalo ku mwalo eyo nakiwogo munda eyo tegeera kati so Saha yoyo gw'owulira mbu
from ghetto to hero oba from ghetto to bikoze bitya so muve ku bana aboogera bufe tuli ba ghetto youth sima biki ne bakubakubamu obukonde 1 2 1 4 naye omuntu olabika gwogamba teyakulira mu ghetto olabika wamukyawa bukyayi okukyawaani oba Bobby njogedde mazima okimanyi naye mwennyini oli munoonyereza omanyi Bobi Wine mbw akulidde mu mbeera ennungi ebyaddala akuze bulungi lwakuba mugezi nnyo y'omu ku bayimbi asinga obugezi mu Uganda si y'omu infact yasinga amagezi otegeeza ki ag'okuteteekanya eggwanga n'oliyiya wano ne wano ne wano gwega buli wamu olaba atuuka neyesimbawo ku bwa pulezidenti kizibu omusajja namuwabira male mabirizi namuwabira ddala lwaki yazaalibwa okitegeera kati aba mugezi nnyo aba mutume kyenyinza okugamba kati so Bobi Wine mutume omugezi kati nga twatandisa tuga nti ghetto ssomero kuba fresh kid nga bw'omulaba ghetto kid nti amagezi ga fresh kid singa teyakulira mu ghetto teyalibadde mugezi omwana annyonnyolanga emyaka 2 naye nga wa 10 osomesebwa okuva nga oli bujje mu ghetto embeera ekusomesa okitegeera osoma byoyitamu osoma kuba kwetakulira nga olyambo kaana kamba atakeetakulira embeera ebeera eyo wansi eyo kuba kunoonya kwetakulira kumanya mbu ku nsi oliko bwogu ne mama otomubala okitegeera ogenda kumakyodda kiro tobibala fe twakeeranga okuwenja n'owenja mu myala obucupa bikoze bitya okitegeera otetenkanye ewakoddeyo nekyozeeyo nakyo obucupa buli bano tulaba abaana bakuŋŋanya obucupa mu myala olwo obutunda otya obutwala n'obutunda gye babutunda ne babwoza ne babuzza ate mu maketi ngaobakuŋŋanya nga bwomeka olunaku nze nakuŋŋanyanga ebintu bingi obucokolo nalinga nsomba byuma nga buli kinsalamu ngera nkeera ku makya nengenda nempenjamu ne bakyali bange bwe twabeeranga omwo wewaaba abasinga mungu yabajja mu bulamu bw'ensi eno abasinga baafa ebintu bingi endwadde obutayimbwa ebipiira babookya so mungu abawumuze mirembe obucokolo osomba bwaki twabitundanga ng'otunda osomba buli kikusala mu maaso gwe ng'okitwala mu katale nga bali babitunda oba nga babizzaayo mu zifactory kuba tetwamanya fe twamanya nga batuwaayo bw'otwalayo bakuwaayo zigenda owera saawa 3 ng'olinamu endizo nga waliwo ennyama awo encokolo oziraba biki ate mungu yatuyambanga ebiseera ebisinga jaga essimu eyo ebiseera ebisinga mwezi okunoonya obucokolo n'osangamu ssente asajja ebatamiiranga ekiro nga basuula ssente osangawo ekiwaya kale ogenda okudda ewaka ng'oyinamu ng'era otukali nga tofugika ng'era obuga maama nonna akagundi bakakuwe akanyama so twanoonyanga ffe tukuze tumanye okunoonya ensonga lwaki olaga nti nekyayi kibeerawo kitya noonya manye okunoonya kakyembuuza ekiro y'obucupa buno bwolonda mu myala yoolonga ya ssente mmeka kisinziira engeri gye bakubamu ate ffe twali tetunoonya mbu twagala gaggawala twali tunoonya kubaawo ngeri oli asobola okunnyonnyola naguza akadeeya k'obucupa kalamba n'akuwa nusu 5 akadeeya nusu 5 akagenda mu kiro 5 ez'obuwunga nusu 5 ku 100 kya n'akagulako 5 ate n'osanyuka nnyo ng'ofunye 5 ebyo ate by that time era byali bingi nusu 5 va ku biseera bino bw'eky5 nowa parking tosobola kikwata kati tutemeretemere eky5 okifunye ate maama bw'oba olonzeeyo ssente mubaddemu ebyuma mubaddemu amajiiko anti kati balya chips ne baleka amajiiko wansi mu mabaala bwe twayitanga ogyemu amajiiko ogyemu biki ekufulu nze kufulu natuuka nentunda nezewaka natundako ezewaka kyokka nga eriggala ewaka naye nolikwata nolitwala nolitunda nebakuwa nusu 2 kufulu yewaka kati gwerowoozaamu ekiro oba ogenda sibawo otya kati olwo muzeeyi bwatuuka olweggulo mwana obyegaana gwanze simanyi nga ddamu agula endala
naye nga yali aso mwana okubeerawo naye kati gwe ssente ezo ez'ekkufulu oziguze oleetere maama agule kyagule waka oba mulimu ze namuleeteranga buno ebucupa bikoze biti ate ekkufulu nga ate niyo genda ndaba effirimu ebiseera effirimu z'omu kibanda zaalingako okitegeera nga ze ziriko ng'ogenda nosasula nusu 10 nolaba firimu 2 nogangenda kusiba mu kibanda kya firimu bagwanze time natuuka ng'ate ekibanda nkyera bwezi nga nkera kumakya bwe mala okuyiriba nga njanjera ekibanda nga ndaba firimu paka wenkoye oli mwana waka natuuka nga mukiwunya bakimanyi nga nkeera mu kibanda nentuula nenkyera nenkirongoosa netutereezaamu n'otuula n'olaba jjingo okuva ku makya mpaka ku makya jjingo yakoleranga nenateete yakoleranga ye bannayo no nange nga ndabafiramu embooko 7 yalagerako nkuba 10 oyatuuka mu 7 oba omukono ne gumufuuyirira ze bagambanga bugambi ddayo gy'ova nga nzira mu studio olumu nga nsula ku kabalaza ebweru maama yalina lo ngeraga togenda giyingira ng'opowawaawo mpaka kesho katugenda tutuuka awo webagamba nga ddayo oba oli awo okuyimba bwe kwatandikira n'otandika naye wano mu kibanda tolina kyo walondanga mu ggwe ensomba byuma of course mwabeerangamu abeesuula ebinusu byabwe ng'obironda awo naasudde kino ng'okitwala yaze mungu nandibadde mubbi ndowooza kanono okuwulya amazima ga Katonda singa si mukama nandibadde nafuuka mubbi singa si kuyimba kuno omanyi woyimba ofunamu akafa ensonyi banaakulaba botyanza omuyimbi gwe balabye nga nnyimba ku password enankulabye ku voluveti enateete banandaba batya ng'ate nze atwala ejjuguli ly'omuyaaye so nina we nakomanga ejjuguli lyeriki essimu y'omuntu naye naawe obana kati oli muyaye ndi muntu mulamu nange ebyo nabyesonyiwa nabyesonyiwira ddala sisobola ze ni muzadde sha ebyo byadda mbadde nkuyisaayo mu buyise emabega naye sisobolera ddala sikyasobola oli ne wateekaawo akawumbi kosikaleka naye bwateekawo kale essimu biki ebyo nsobo bireka akawumbi ko yesuula nkatwala kalikosa okaleka boyi wabulanze simanyi oli nasuula empumbi awo maswalalde bansiba nensirika ninga simanyi gye ziri kukimanyi sobeera mu kkomero okumala emyaka 10 mu myaka 10 tosobola kukolera mu kawumbi mulimu abantu nange mwenyini ak'omulundi ogumu naye kati olaba ng'oli akasudde okalonda ne bakusiba n'osirika n'ogamba afaze kambereyo emyaka 2 naye omanyi oyinza okulwalirayo n'ofiira tosobola okufa obwavu nfesasi byoliko kale katulabe embuzi zakutudde tugende mu break tukomewo byogamba munana ababadde mu kusaala tosubwa ebiri emabega w'okutunda ebitundu by'abafu bibasala ku mirambo obuganda bujaguza emyaka 3 nga kabaka ali ku Namulondo tukuleeta obusolya abakuza kabaka ng'agenda okulya Namulondo ate asima bakwatayo lowoza golodi gwajayo lwaki osima bukwatayo lumu bali kulumeza engalo kakati ezo ennyimba ze twatandise nazo nannyonnyola amakulu gazo tugenda kudda mabega nkutumidde nnyo Mansur Semanda King Saha otulaba King Saha kyali wange nnyo ghetto youth omutuufu Semanda omutuufu atatayagala kukyogerako era tanyumya kati kankusabire wano King Saha ogenda tukyalira ku Friday jjo tunyumize emboozi eyo yennyini eyo eya ghetto Saha tobye kuba tetukimumanyi omanyi abakubi b'ebikonde omuntu amanyi okukuba panchi tayogera osobola n'omusanga ali bw'ati naye omuntu kasi omusanga eva nga alina waakuba omanya tasobola ne muba mu ringi ne muba mu jimu nga mukola waliwo naafuluma ng'akutte giraavu wano akutte paadi omanya tayinaamu lefuti wuuku era oyo omukubirawo oluyi bw'omusanga nga ayagala zalawo naye ate omuntu omusirifu abeerawo ng'asirise ng'ate yepulo kati saa tayogera naye ate atobye kituufu era onze omuntu wendabye naye abantu bola nze ndi geto nze twava nnyo mu geto tayinaamu wadde tamanyi mbeera yeeyo ate togyesabiranga kuba ffe abamu tetwayagala kulirayo wendabidde Saha nga kituufu ayeka kulira mu geto olaba omuntu ayakulira mu geto akasente akakwata bulungi n'akolamu ebyamakulu
kati ettaka eddene lyalina nakawuka n'ennyumba ey'amangi yazimba kuba saha y'omu ku bayimbi ayimba ennyo ku mikolo ate nga akasente kakakwata bulungi teyeejajamya oyinza omulowooza nti oba muyaaye naye ng'ate muntu mukakkamu akola ebintu ebyobuvunanyizibwa yegetosomero sanze namutwalirako iphone n'agaana ogigula ng'agitidde wanga ndoza sente zagamba kati nina okugenda nguleyo embuzi ndeete nti ate kati onandize mu bya iphone era alunda kati naye maama wo Akiiki Amoti we 40 ne kati ali 40 in fact ate taata erya Wabuyu walijjawo taata ndi munyoli wa Butalejja ye Wabuyu ga Mungu webale ngamagoba ye nga bakunnyonnyola ng'agamba bagenda leeta nga ezo ololeza z'obutungulu zateekako ensawo z'obutungulu ng'alinako ensawo z'oba 3 oba 4 ng'atajjidde ku kigundi ekyo waggulu kuloole waggulu oba babijje kabaale oba babugjeewa ne babuleeta naye ng'agenda fissaako ndowooza amagoba ga mutwalo oba emitwalo 2 agukoleko ki azikoleko ki olwezo andi we twasomera nankulabye ewazimbe Musa twasasulanga omutwalo nga gumu kitundu fees gumu kitundu era yatukwatirira nnyo zimbe Musa oyo akuba n'emigo yatukubanga mingi nga nono zikubula kati mwana otunulya ebintu onogaa naye mukama ono mwana wa buyinza fe abaana baffe basomera mu masomero agakabi ennyo tegera international schools ga bbeeyi naye tusobola okugaafodinga naye ffe twasomeranga enankulayo mu kiwuunyaawo ku bikajjo ng'osasula gumu kitundu ku 2 naye nga basobola okukugoba fees kwezo zokka ento gumu kitundu nga maama taziraba ayinza okuba azikola naye ng'ate obuvunaanyizibwa bwalina bunene ng'alina osasulira abaana nga bana alina osasula renti alina osasula waakolera muyina okulya olwo nga taata yafa taata yaliwo nga naye agatta era nga muyayi wa site yali akola mulimu ki yali abigobako ebiki yakagobanga naye ng'atetenkanya wano wali siyinza kunnyonnyola kye yakolanga kyali oyo naye kitundu kyekituufu taata wo yakoleranga mu site iwonna yakolerawo ndabaga wakisekka oba taata wange yasudiyanga bagagga gwe gwali omulimu kaddeyideyi taata wange naye ng'era atetenkanya ng'abasudiya n'omulanga kakiridde ne Rolex n'akibaleetera ne mukikubamu sate sekendi so yayiiya era Mungu amuwumuze mirembe ne mukikubamu sate sekendi engali iya n'aleeta ekyalesekala okuyiriba kuno nga tolina mulimu guli butaata waakola mulimu guno nga ayiriba avaayo waka ku makya n'anyuma bulungi n'ayingira site n'agatta teyabanga ku shuwa ng'ate maama eyagendanga n'atunda kasooli amanya lazima ajja kunnyuka n'olukumi n'ebbiri n'essatu n'ennya tera n'abagulira akawunga kinyeebwa wali tegeera ne fire bayira etwalyanga nnyo fire ew'ekyennyanja fire zabanga bino ebifikidde ku kyennyanja kino bino ebitali abagagga byebatalya gagamba ago magumba kati ate ffe ge twafunanga ne tugateeka mu kinyeebwa naye nga kyetufa kawoowo ak'ekyennyanja gyasibisa lugino gitunda nabbanga kufulu seeti ebitabo ebyabaganda bange ng'obibba ekitabo waliwo ekibyankubyako emigo kyali kitabo ba Oxford bikoze bitya sibijjukira nakibba n'ekitwala ku nasi eyo n'ekiryeriba n'ekitunda naye yali anzise Kajoyina maama wo Kajoyina Kajoyina Jane yali anzise omuggo ogwanyooka yategeera ati ati gwekitutte era baamanya asomba byuma wa muno era omanya obuuka nobaala azima era agupimamu bwati atono kino kiwabuyu kino kirabika kyekitubbye okitegeera naye nze nali mutwazi Mungu yannyamba nesente za maama nazibbanga sente ze nga nzi yeewolanga sente mu kibiina nga nzisoolamu buno wakati omutwalo ng'ogujjamu nagubba naye mwana anyway kasebyo na Mungu yabituyisaako tetwafuuka babbi kakati maama wo olwo awaka wammwe babbangawo kuba tugenda nti mu ghetto nga babba waffe tebabbangawo lwaki ate nali munnaabwe nga ndikyali waabwe bwe tuzunga bwe tubeera mu firimu bwe tubba bwe tutetenkanya bwe tulonda ebicupa ng'ere waffe olugirusa osigala nga luggule ekiro kiramba mu ghetto ffe nga waffe bayitawo buyisi
mu kiwuunya nga olino waba nga alina byava otwala akuyitako buyizi nga ase wabuyiwe nze nva kanoonyaamu kumakya 12 ogenda ku ssomero nga bo bakyali bwe bava kanoonyaamu era ng'akuyitako buyisi nga basozzingako awo ekyalo ne babako bye batwala naye mmwe ne babaleka nga muli fiiti kuba nali nkuliddemu kuva nga ndi ddoogo nnyo ngeri alaba kati abanga bbye ekyaliiwe era nga nsobola n'omumanya naye ati gundi yantutte gundi yanzibye ekyaliiwa gundi so amwerabira bamuyitanga hane lwaki mwogera yogerako limu kuba nera bajaga tegeeza sewo yeegomanga akawala kano sijja kwogera sigenda kwogera kankaleke naye katubonyaabonya akawala ako ng'oyinza osomba amazzi nga nono togasomba mbweyagala somba amazzi ng'osomba omulabeko nga tomulaba tomutuukirira ng'abeera ku luzzi obaki ewaabwe nga oyita ogenda osomba amazzi naye oyitawo n'olingizaayo bwoti n'akadomolako n'ogenda n'oyita amazzi gweyagalira oddeyo omulabeko naye nga ate mulimu bakyali b'omu abaali abaakabi era be baabatwala simanyi oba bakyali nabo naye batwalangako emaali zaffe wayinda kwogera ekigambo so akawala katubonyaabonya kambonyaabonya nganze nga nkaagala nkanfaananira bulungi naye mwana okawulirako kakyaliyo namusanga nga yayiika namugwako nga takyamalayo naye nga bwe banaliko kimmaani ensolo giraba naye nga lulibbo ayayeya nga kabamba nakagwako emunyonyi eyo ekaga naye ate kati ono omuyaaye ate nga yagala okujja omukama omumanyi naye mungu zezimanyi kyakuwa gwe kali akawala kaali kaka naye nga tekayinza kukwagala sibya bobi namusanga ndeeba nze oli namusanga waka we nemubuuza wabakiiko byaliwo in fact n'akakayima nakawulirizanga nnyo nga nkawuliriza nga neteeka mu kifaananyi kyoyo ddeemu ngera nze mba nkayima tekawo linnya lyoli oli wayimba Caroline nze nga nali nteekawo awo liŋŋaanya okubuulira ekitegeeza bobi agenda oyimba Caroline gwe nga tonafuuka wadde okyali ddoogo wa geto nali sirina kyendi Caroline kati omulemu bwe tukomawo genda tubuulira kati tugenda tuuka ofuuka otya owakabi ebyo bya mukama sirina ngeri gyenyinza bikunyonyola andi era tobimanyi naawe sibimanyi kyensonga nyi bwe ndabanza nwana mba ndabanga lwana Katonda kuba nze simanyi nze nakeera kumaja nga yenze golaba ku TV yo boy amaanyi mukama brad nze simanyi nangeri gyembeerawo simanyi lwaki yenze simanyi lwaki nze aba nehiiti simanyi nze lwaki eyagala simanyi nze lwaki gwe mwagala sikimanyi sinangeri ze nnyinza kinnyonnyola bwa siyinza asinga oyimba mbunyimba nnyo sirina byenyimba biri awo ze nteeka wano nenteeka wano nengattagatta oliyatuuka n'okugamba nti olabika gwe olufunamu layini eringanga erimu akawemu katono gwe ng'ogenda nagambye siwemula kati gwe muwemu gwaloza ekyenkya kikutuusiddwako wanula app ya Airtel TV onyumirwe The Voice Africa ku buli Sunday. Airtel, a reason to imagine. Bukedde for more. Yakusaka endongo y'ebinyanyanyanyi yasuna bendi nembasi yatone. Wajimino. abatu banja basanze tusimuuse ti ani ali nenene aweeko munne buli omu afuna empuuta eno saizinga eve erina omuwuula gulinga ffe n'empuuta kanje kalange malenje bobonge enkumbi n'omuyini tuwange yamana ke kali akalungi ko mwako guwedde cricket yovo nejjula yamana nejjula nga betugendo jijjuza ku mwako guno bagita pata bagita okwepiikya jangu tugende twepiike muje twepiike kwepiikya just kwepiikya mutwe kuba ebifaananyi tunyumirwe kwepiikya having fun atulaba twatandise ne Gravity Omutujju abadde atunyumiza omwami wa Buyoono gy'avudde olugendo lwo lwa ghetto nga luzibu mu kiwuunya maama wava oteeka bagoba bugobi wavaawo myamirembe waliwo otukanga ofiringa tebango bambugenda wewawo bantekangako limits ate nga limits ezo zinkosa ng'okomawo ovudde mu kutetenkanya mu kubalagawo nga otandike okuyimba nga bakugamba ddayo gy'ova obudde bugenze okutukonkona tosula wano tojja kulya otegeera
nenzira mu kinenzira netandika okupowa ku studio bagitanga redemption eri awo Kawaala era ab'Ekawaala bakimanyi twabeeranga awo ne tukuba jam station bu night bwe twakubanga awo mu bubaalabaala bwawo nenvaawo Mungu nanyamba nenfuna omukyala gwe nafuna awo olwakugobye waka nenfuna omukyala namusanga mu disiki eyo naye omuntu akubira atya nga alaba oli ku eya tesi munjiraba naye nandeeta netandika opowa naye ewaka ewuwe naye tekitegeeza mbu abavubuka ssebo namwe mugume mugambe naffe tugende tupowe mu bakazi tujja naffe kubeera nga gravity nedda kiri kyali kisima kyange kati gwe mugenda weekolerere kituufu kati opowere ewakaawe olwo bbaawe aliwa sandyagadde gendayo nnyo sandyagadde yingira nnyo kyeyo tukiveeko sandyagadde kale ate nyinza okuba nga nnumba ate mukyalo oyo ekirungi amanya toboogedde era sijja tumuveeko mukazi naye no awo tubuukewo omukazi tumuleke mpulira kati omukyala olina abaana bameka gula nina abaana bana oyo wamuzaalamu omwana gwe twogeddeko mwayawukana mukyali naye mukwano gwange kati mwayawukana mutyanga munaakani muyinza okwawukana mu by'omwami n'omukyala boyfriend girlfriend nenasigala nga mukwano gwo era emba nina kyemwagaza nyamba akinyamba emba alina kyayagala muyambe nga nsobola muyamba so yakubeezaawo nga bagobyewa of course yambeezaawo yanyamba nnyo sinza mwerabira yanyamba mu mbeera enzibu ennyo yakuyamba biki nti kino bingi nze yangulirako jiini nga sirina ngoye nantetenkanya yanyamba kyenyinza okugamba nga sirina ngoye nga ate naye tayinaye naye ng'ayiiya nsobola okugenda ku stage nga nvimbye upcoming artist nali upcoming oyo taba n'upcoming kuba nali wala nnyo wali wansi nnyo kati olina engoye bwejjukira nti olugoye bwe luti ngatto nalinako engatto yali ya pinki gyenjijukira njikugambye kalinga ka uniform nga sikayusa era nga bakozaako bwoza nogaa kati ka jam station kaliwa nogenda n'olumba zirabamba nokuba zivoluveti nokuba ngoba n'olugoye lwe ngagamba oli omusajja wakasaati akaliko Obama ajja olwoina kayimba ki nali nyimbira ku instrumento naye sina nyimba zali instrumento ng'ozikubirako ebyo bantu byebayita freestyle nobeera awo neweekyanga webyo tugenda tukaali bwokuba oluyimba olukugjayo naye kati olwolwezaaya yanjijayo nga tetunatuka olwo okuva ewaka maama enviiri wali ozikoze bwotyo nali nzikoze naye tezaalimu kkala kati maama agamba atyanga enviiri sala enviiri obava wano kolaki sala enviiri obava wano osaleko ezabalasita gyebyuma mu matu obava wano n'amatu wali ogawumudde sisita wange yampumula amatu si gonna naye obutuli obubiri wali tukubidde kugundi ku matu gano ndaba gajjudde ebituli anti kati nze ngattako nga bwe naddalawo kweno sayidi eyaddyo kwa Corneli nga bwe nyongera okwonooneka nze naye onooneka legeera nze ni muyaye oli muyaye omusajja oyo n'amatu gaggwawo kati gwe toyinza geekuba ebyo wadde muzeyi Pawulo yafa naye sisobola walwayi naye ate onyuma oteekamu pini egyemu ng'eyitamu weeti niwaseeguya wuuyo naye kimanyi nti kuolwo balabanga ndi zolo kati gwe tebakulaba bubi because naye tebakulaba bubi era nzenda kutula yakyali wange omwa ku kyoncho neyo akubeyo pini emu ng'eyitamu weeti tegemu eriggwa naye omanyi nti bandabanga naye ate oba wanjawulo mubannamawulire nenayomberedde engeri gy'oli legendary mawulire kati bana ekyenjawulo era balanga seegu wuuyo atuusnaye olina okwongeramu embako olaba kale chaini zolina mu bulago nze nenziteekamu nga sisapule era bagamba nyonoonese omanyi buli omu bamulaba okusinziira embeera nze bandabanga munaddiini yava mu seminaariyo nange ni munaddiini oli wa ddiini ki ndi mukkiriza ddiini ki nze nzikiriza mu katonda omu kyemmanyi bwe eddiini ebandowoozayo osabirawa nze nsaba ewaka ne wano wennyine wano mbadde nnyingira nsabye ne kati wajo ogamba nti bw'oliba ofudde tukutwala mu kereziya sigenda kufa kati nze ebyokufa saagala birowoozaako tayimu zino katunaakusabirirawa yuwa nkubeera ojja kufa si kati ebyo saagala nnyo bitunuulira
lwaki gwokolerera kufa ate kolera kufa naye there is a time for everything naye okufa nze ngenda wangala emyaka ofukunya kale ebyokufa simanyi ensi eyinza okuba ejja kuba ekyuse nze wenaavira mu bulamu bw'ensi eno nga tebakyalisima bakusabire omufu bakole mama kajoyina wa ddiini ki maama wange oba mukatuliki ate taata yali wa ddiini ki yali mukatuliki ekitegeeza oli mukatuliki kati gravity obiraba time eyinza otutuuka eddiini ebandowooza eddiini osalawo busazi noganze kambe mukatuliki gyensoga nakyo wala abakyusa olina agamba dde mulokole kansiramuke osalawo busazi solo nga azokkiriza mu Katonda kino kitwogera no by the kiringa ekyokusala ekikulu bw'oliba ofudde emyaka nga 10 eyo nga bw'ogamba biza okuba byavaawo tukusabire mu ddiini ani biza okuba byavaawo ebyokusabira abafu tekiwaliza mulina biza ovaawo kale ate tuza okuba nokufa nga tekujja kubaawo myaka ng'omuntu abula bubuzi katudde gye twavudde nga mukutuuka ayinamu pini 4 bwe butuli 4 naye zonna zirina kyezitegeeza ebbiri ezaggulu zitegeeza ki nze ndaba wano nina kyetegeeza nina kyetegeeza zitegeeza ki nene ina kyetegeeza nene ina kyetegeeza nene ina kyetegeeza anti eza wansi zitegeeza ngenda kunnyonnyola si kati ate me nambi bannyonnyola ate wenkomawo kuba leero size kulanga kivulu ekivulu ngenda kudda wali mu maaso bannyonnyole mu bbiri tuli lugogo naye kati nja kudda mbi bannyonnyole era mubeereeko temukyusa kuba oyinza okyusa ati notabuuka pini zino kyezitegeeza olina obeerako nja bannyonnyola nga nkomyewo kati maama n'agamba muviire tiyagamba munviira naye ng'ateekawo embeera ekuleetera ggwe ati okusalawo luga nsigale mu maka ga maama oba ŋŋende naye ate nakyo kirungi kuba yampalo etandika obulamu kuba bwotafuna leeyo maliriza obadde mu maka g'abazadde bo emyaka gyonna so akuwallo kasita akugoba bagamba agoba yakuwa amagezi kali we yangoba nenjiya Mungu naye nankwatirako ensonga lwaki ndi kino kakati then sooka tulage ku nnyumba z'omukulu ono tutandikira awo bw'osimbula tandika oyogereko eyo gyembeeramu right now kakati Dennis tulage eri luva okwaya eyo kati ate eyo ennyumba ziri zennyini zikaganga era bwenaggwa abayimbi simanyi bano ba entertainment sector teri ajja kuba na nnyumba efaanana eyo neoba ogyagala kijja kutwalira obudde gye buntwalidde ennyumba ya bebe kuulo ogimanyi eno gyatasulamu naye waliwo endala gyazimba anti teri muyimbi ayina nnyumba eyina fuleezo 2 first floor second floor eno ground floor teri muyimbi agirina nzo agirina anti ennyumba ya bebe kuulo eyina godown 2 eri wansi ne kalina emu waggulu nze nina 3 godown eyo eriko godown 3 Gravity ennyumba ye yonna gikuba ebifaananyi n'enjiraba wali tojjangawo najjawo nga tomanyi era nze ennyumba ebatandika wajjawe nabba kibba ekifaananyi wali tomanyi kankubulira okumanya najjayo ne bannayimbayo oba olabika tobamanyi mubalaba kamunyagwa yali wali pasita bugembe naye ali wali mbamanyi waliwo ne poloti ya moze radio wali nejja live naye wabeera live tabeera ataawo ate yabeera eri wasooka baliko era kabako yali akayalira poloti ate naye eri ali gwe bagambye lekubo baliita batya balita batene mu America gye nagenda Beverly Hills ye Uganda abaserebu bayita Gravity Omutujju road olwo balita Gravity tebakugamba kati awo tewagendayo akapande tewakalaba waliwo omukyala gwe bayita Nabukenya abaguziza poloti ezo zonna nagendayo Gravity yanguza si Nabukenya ene wayinza okuba yaguza bali buloka naye nga tukyakola ebintu ebyakabi bingi nnyo kasita Mungu abanga ali mu maaso gaffe ng'atukulembedde mu lugendo lwaffe tukyabikola ate obusamambiro kuba nkyabalaga ebintu ate abaagala onnyiiga mugenda nnyiiga kuba bandirinzeeko nnyiiga kuba bagenda nnyiiga nnyo kuba byenkyakola bingi nnyo kasita Mungu ampa obuwangaazi n'ekisa nanteekako ekisa omanyi lwaki bantu bagamba ennyumba eyo siiyo naye nze nasooka obbaga yo kubanga nze omuntu nagenda ku kifo ekyo by the way kiriranye kiri busaabala naye mukimanyi kati mwe mulaba byadda kale omanyi weefaanana eyo anti kakati tugendagendayo ku mmanyi mulaba byadda ogirambuze bulungi nnyo naye ngira kulambuzaamuko boyi
olai ku go down oli ayina 2 nina 3 kali ya bebe ya jinambozi nina we nekwekanga batemu bazze eno kubanga nze nina we nekwekanga batemu bazze erimu banka nina we nekweka ennyumba etulako n'ennyonyi helicopter pad lwakwali ngeri gye wabba ekifaananyi tewatuuka waggulu anti kati nali mpapa yakutwala nkulaga ennyonyi wegenda otuula nina ebirooto bingi gravity go down emu ngenda parkingayo eryato lyange kuba kyemmanyi myaka 2 kuba kati nja kuba n'eryato ng'erya Bobi Wine kubeera ennyumba eri ku nnyanja ennyanja mpandamu eddusu obeere n'okasuka ejjinja nerigwamu nkutidde n'ekyennyanja nvuba ekyo kyonna kiraba kuba ennyanja eriwali era ngenda tandika fishing sector kiki naye ngenda tandika ovuba kuba ennyanja njiraba wali biki era busabala Bobi Wine bamulaba eri nga bayimba nga banaye mukendeeze music era bino byategeka nga 26 nja kuyimirira n'omwamba wayi Kyagulanyi kendeeza abaana enkya bakeera ku ssomero atulaba kyategeeza mu ekyo ennyumba ye eri wagguluggulu biiki ya Bobi Wine eri wali bw'obeera ku nnyumba y'omukulu olwo olengera ewa Bobi bulungi nnyo biiki wanulaba mba mulaba wali Kyagu anko Kyagu naye anko Kyagu yagamba olaba okkirirawo ku biiki ye waliwo akasozi yagamba agenda zimbaawo kalina empanvu nga yeeberera omu ave emagere naye Bobi kyemmanyi kali alina obusobozi obukola buli kimu ne bwakera mwana ganja ayagala kungula asobola olwaki alina obusobozi roadman oyo yafuuka bossman tasoboka ayimbye nnyo ayimbye nnyo ate n'okuyiiya ayiyiza nnyo kuba okuyimba si kwe kuleeta bino ebintu olina okuba omugezi ennyo etegeero olina kati ffe bangi abatusinga okukola ssente mu music industry naye nga ayinza ova mu ndongo nga talina bye tulina naye gwe olina okuba nga omanyi ennaku yo ng'oyiiya wano ng'ate buli nusu omanyi bwe erina omugaso kakati tulina ekintu kye tuyinza okwerabira ofuuka olugendo otuuka otakale ku luyimba lwa Paulo Kafeero ye simanyi wabba lubbe saalubba singa nalubba era nalibadde musibe negula banzikiriza nduyimbe so naluddamu lwe lwankubira akajji era omukulu awumule mirembe Paulo Kafeero yaman so lwankubira akajji nenfuuka kino kyendi era yenze gwe mulaba era nze omu ku mikululo gya Paulo Kafeero kyenyinza okugamba kuba singa siye ndowooza sandibaddewo kyekituufu kati oluyimba ofuna otya amagezi ago mu studio ki nali ku ssomero nga tuwandiika etutitenkanya bwe tuyiiya kino bwe tuyiiya kiri so nenvaayo nga mbiyimbira ku instrumental nkalu nga tebiri recording nga sina sente za recording gayi bamita Peterson nankubira engoma nembeeranga kweyo nga gyenyimbirako ng'oyimba eri mu bikariyoki eriyo mu bikariyoki nga nkyambula n'engoma eyo oyo n'endala ya Joanita so nensanga Eddie Kenzo nesanga Kenzo ku Bulldog ewandegeya baaberanga bakibaala ebiseera ebyo nga bayitawo basitani bayimba nandaba nga nkuba nanga mwana ekyalingawo akabi nembako gwe nafata awo nenyingira Big Talent bamuyita Kaida yali mu Big Talent nenyingiramu nemba kuba disco Kenzo nanyambako ku recording ntugende wa Remix kyenji gwe baya contributing ako mu kusasula audio nasasulya audio video gundi najinsasulira Labamba bamuyita ni Walugembe Sons Walugembe Labamba nateyetenena mu ngoma nga ngenda n'ekikuba ku bbaalaye naye mwana yanga nga akuba nnyo abantu nga lwenji okuyimba abantu banyumirwa nnyo nankwadde offer ya video Walugembe oba kyaliyo yali nera amabala ge gakyakola kuba ayina n'ebbaala bukoma nsimbi era Labamba ayina nateeta ayina emukono etazikiza nankolera video nasasula Kim XP netushootinga video nerufuuka yiiti nerutabuka nenduleeta wano nemulufuukira nelukubanga akalango wano ebyaddirira ye gravity ow'amaanyi yaman nenfuuka kino kyendi nga tetunagendera ddala gravity wazaalibwa mwaka ki nazaalibwa 1993 bw'ofa bakuziika banziika Bunyoli Butalejja tegeeza olina emyaka 3 nina emyaka 3 tugambe ina abaana 4 abakyala bameka omu tomutumiddeeko wakulaba mutumidde nkutumidde ani
mukyala wange omumanyi kati biki ebyo byolimu mumanyi era twali naye South Africa mutumidde ekisima kyo blessings weeyagale alina ekikyalo kyanyirira bulungi nnyo tokiremera zonna z'okubi n'owulira nti luno lukubye n'owulira nti olwagala nnyo naawe okwepiikya lwaki olwagala okwepiikya teweemalangamu lwe nayimba ne King Saha wina yali true story naye okwepiikya lunnyumidde nnyo ate lukoze ebintu bingi nnyo ate mu bbanga ettini ennyo wanze mbadde sibankona luyimba lukurosinga Uganda okwepiikya lwe lusoose anti bonna abantu beepiikya bekuba ebifaananyi waliwo kagundi kano ka filter ako akakugira bwe kati kagoinga international ne lukuba lw'amaanyi nnyo Kenya lw'amaanyi e Congo lw'amaanyi e Rwanda era kati katusibula batulaba naye nze nyumiddwa nnyo obulamu obw'okweyiiya n'oba w'amaanyi nenjagala nnyo ate buli omu asobola olwakkenza okuyamba mwagadde nnyo yanteyawokko omubiri kale kakati ndowooza katukubire wino oyo ate tukulekera emboozi za booda zikoze tya ezo mboozi ko zigobera weebase ku makya gravity sibula mu kigambo kimu abakulaba mujje Lugogo cricket oval nga 2 September yamanyi mujje twepiikye mad vision group yabirimu kale oli muwanguzi avuga taxi no kondakita muli bawanguzi tebugwamu ssubi kano mire balina bye basonzeeko ebitagatta bulungi tukuleetedde akasatira akabaddewo mu ddwaliro ng'abaana 7 bafa omulundi gumu ab'ebyokwerinda basazeeko omuzikiti ne bakwata 18 ababadde mu kusaala tosubwa ebiri emabega w'okutunda ebitundu by'abafu bibasala ku mirambo obuganda bujaguza emyaka 3 nga kabaka ali ku Namulondo tukuleetedde ebikotakwataka b'obuusolya abakuza kabaka ng'agenda okulya Namulondo ate mu byemizannyo tosubwa akadirisa akakuwa audience ava mu betting tugattiddeko ne bagolokipa abasinze likodi mu premier y'ebongereza gannambala mu Bukedde olwokutaano akuyingiza wiikendi ensawo y'onsanyufu ku 10 zokka Bukedde olwokutaano yafulumya dda ng'alimu ebikulu bino by'otalina kusubwa tukulaze engeri by'akabenje omwafiiridde omugagga Mponye bwe bikyuse ngenda kuwa soko ayinza okwerabiza akuwe ngenda kwokyayo ngenda kwokya ndi weewammwe kyabbiro ogenda kufuna abatwala ku Bukedde TV wa bodaboda leero yevuddemu enjokyezaayo njokya akabiri kakubeeremu nengosabye ganje ebinusu lwaki tibyosa ampe akapya nkusizeemu oli omusajja alina enso ogambye ki genda oli embizi omuwanga ali ku kitanda muwe kati nga mulamu ni mulamu nganeyansa kati gwa tesoko je ababoda bakolera jaketi bo buli kadde babanyumize ogambye ki ababoda bakolera jaketi bo buli kadde akera ku macanga agaleetano n'agifuna n'ate enkyalira butuuka agalamu kaaga ng'okulunkana kungi olaba akajaketi y'ensonga enkulu na lifuti abakyala kuba wa lifuti wasanze embizi eri evira Mariya nga tulya bye byati okyemanyi naawe gwe oli otya Jendi wano. kyekiriwo gwe Tewali kyama. obulamu gamba kikuba okuyitaana Obulamu buli awo. ono alina amanya mangi Ali oli. ninga ndabaweralikidde akasente ko kompadde akasente okampadde mutima mulungi ngakuwadde gamba ali ku TV maswangu nkwokyezaayo maswanku nkwokyezaayo nezikuwadde gwe ne Suuna Beeni mulyemu emisito kaasakaasa akasito kaasakaasa mbazira taliiko banaye muwe ono azituusaayo nyazibawa ku New Vision ne wala kubanga ojekumidde ku musoka mujja tukireka mukavayi musoka mujja wano musoka mujja anaine endongo sokoteka endongo sokoteka tena endongo oyabimala chairman defense byonna ebitiibwa bannange bano bali balina ebitiibwa ono yagambye dipi gwani dipis ate gwani chairman defense kakati ali ku Bukedde TV nyakulaba defense ne chairman ne dipis anesi chairman gwani chairman defense yambala element element mbali nosooka njijjeko mulabi oli otya yendi muze gwokola ngani nze nkola nga security mu boda boda weyise dipis ono yise chairman lubyani lweyini go awe bampita musima song kala abana boda
Bampita emusima swangu tova ku Bukedde TV bamayita ebibozibozi by'abaana boda boda bano abaana ba boda boda balina ebibozi soko twala mwe tugende ekyenkya mbeerawo n'abaana ba boda boda nga tuwayamu aboda boda bano basajja balungi nnyo bakakana nga babeeramu n'akasente baako okubba tebakyasika busawo babivaako ogambye eki mbadde nkulaba bulabi nga sikumanyi ku TV ondabye ego w'ebinyanya esebo sayininga oliwo eggomba lwaki tokolera gomba okolere no Kampala ye wali sente abeera egomba toli basaabaze nedda sebo eno ye Kampala capital city obuyaye agambye Kampala wangi capital city okimanyi Uganda yonna bw'eba erina singi mutwalo bagutemera wano egomba zituuka nkeera ekyenkya kikutuusiddwako wanula app ya Airtel TV onyumirwe the voice Africa ku buli Sunday. Airtel, a reason to imagine. Hey kid, I have more for you from Sam's. Bukedde olwokutano yafulumya edda ng'alimu ebikulu bino by'otalina kusubwa. Tukulaze engeri by'akabenje omwafiiridde omugagga Mponye bwe bikyuse. Dereeva bamukutte ne bamuggulako emisango so nga n'abafamire balina bye basonzeeko ebitagatta bulungi. Tukuleetedde akasatiro akabaddewo mu ddwaliro ng'abaana 7 bafa omulundi gumu. Ab'ebyokwerinda basazeeko omuzikiti ne bakwata 18 ababadde mu kusaala. Tosubwa ebiri emabega w'okutunda ebitundu by'abafu bibasala ku mirambo. Obuganda bujaguza emyaka 3 nga kabaka ali ku Namulondo. Tukuleetedde ebikota ku bataka b'obusolya abakuza kabaka ng'agenda okulya Namulondo. Ate mu byemizannyo tosubwa akadirisa akakuwa audience ava mu betting. Tugattiddeko ne bagolokipa abasinze likodi mu Premier y'Ebongereza. Gannambala mu Bukedde olwokutaano akuyingiza wiikendi ng'ensawo y'onsanyufu ku 10 zokka. Ebyoki ku Bukedde TV nga biwagiddwa. Tugenda mu kikadde masa.